Omulamuzi Paulo walimbagadde nnyo akooti enkulu e Masindi alumiziddwa byansusso mu kabenje akaguddewo enkya ya leero. Kino kidiidde emmotoka mwabadde atambulira ekika kya Pajero eri ku nnamba yo G noti 78G okutumyaga n'effusa eri ku nnamba yo BH 83A ku kyalo Bigando Cell mu divisioni y'Ekigulya mu disitulikiti y'e Masindi ku luguudo lwa Masindi Kafo. Mbadde mu sipiidi nnyingi naye nga mu butuufu dereva wa jaji yeta kwesinza bukubi. Yani badde asobola okulinda ekisooka wano wali conjunction olw'oba abantu bangi olw'oba abaana bangi n'obupande weebuli. Jero Tinka Simile omukubeera biddeko ategeeza nti akabenje kano kaguddewo ku 3:30 ez'okumakya nga kavudde ku ddereeva afuso agugudde emmotoka era bw'eti emmotoka y'omulamuzi n'egiyingirira ku ludda olw'omusaabaze nga n'ebadde eva Masindi ng'edda e Kampala era bw'ati omulamuzi n'alumizibwa ddereeva we ssaako n'omukuumi. Kati emmotoka ya loole ebadde ejja okuziika wano nga bw'ogira naye bw'ebadde ng'egenda okweta wabaddewo emmotoka ya jaji eya UG stroke je ebadde eva Kampala ng'edda mu ttawuni Masindi ati bw'ebadde ng'enaatera okutuuka kweno nga abadde ku speed y'amaanyi then kwe kusalamuko speed naye nga tasobodde kuluwonaawo n'akuba loole n'agikyusa nedda ate gy'ebadde eva mu ttawuni. Kigambibwa nti omulamuzi afunye ebisago oluvannyuma lw'okubba omutwe ku dashboard y'emmotoka ssaako n'amagulu. Driver yes ku mikono wano webabadde obuzibu judge yafunyeemu ebisago eby'amaanyi amagulu gabadde gali bubi. Omulala erabiddeko ategeerekeseeko eryasajja ategeeza nti omulamuzi wa Denya adduseddwa mu ddeyo lya Masindi Kitala okufuna obujjanjabi. Twikire hano Kabaleega twikairoho waitu embeera y'omulamuzi omulamuzi atwekere okugulu kwa left n'omukono gwa right. Kawefe w'omusasi waffe mukitundu kino okwogerako n'abasirikale b'oku nguudo agudde butaka oluvannyuma lw'okumujuliza anoonye omwogezi wa poliisi mu kitundu ky'e Masindi. Joseph Baguma yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.